Nsowole ku mikutu gyaffe ogwa nalubalira divayina senalunkawulana mulembe nsaya atuuse okubatuusaako omusomo gwaffe ogalina kulwaliro tuli wamu ne nalungu nalubale hello ekyomirembe ebugaba sesejja tusinziira okubaweereza mbaneeza bunaffe abapya ku mukutu gwaffe guno we tuyigira ebintu eby'enjawulo ebikwasagana ku buwangwa bwaffe ebikwasagana ku bulamu obwa bulijjo actually omukutu guno tetuyigirako bintu ebya buwangwa bwokka wabula omusomesa agezaako okutuyigiriza butya bwe tusobola okutambuza obulamu mu ngeri ez'enjawulo n'okwebereramu na bingi gwe subscribinga osharinge olikinge ojja kubanga tosubwa banaffe abatuteereyo comments oh my god mwe tubebaza kyanso so mwebale comments zemutulekerayo namwe abatusindikira ebibuuzo mu inbox bale temukoowa yes tukimanyi sometimes tulwawo okubanga we respond naye nga ebyokwasaganya tuba na bingi negwe kyoba omanya essaawa yonna tuba tujja kuddamu ekibuuzo kyo so wewaawo bannange mwebale kwagala bajajjaffe mubakuba abantu kyekiseera tudde ku nnono kyekiseera omwana w'omuddugavu adde wajava omusomesa olakuolwaleero soka otubuulira ekyotuleetedde olwaleero njagadde tunuuleku ensowole ensowole ya ensowole ziri mu bika okusinga mu bika byaffe mu bukulembeze bw'ebika mu bufunze ensowole kitegeeza omuntu atudde mu kifo eky'obukulembeze bw'ekika ky'atalina kutuulamu naye twebuuza ffenna ensowole zino zivaawa mbatumiddeko mwenna bassebo ne banyabo bannamukutu nalubalira divine yonna gye musinziira okutuuliriza okusoma n'okuyiga banaye mwebale kubeera bajjumbize mwebale kwagala buwangwa bwammwe era tubagala nnyo mwenna abali e South Africa mwenna abali UAE ya ate mwe bannanga abekkata aba Australia yeah Canada yes UK aba UK yeah bale mwe bale Sweden nyo. Netherlands mwenna abali Scandinavia tubagala nnyo era mwe bale kuwagira mikutu gyaffe egya WhatsApp ne YouTube ne contributions zonna zemukola eri okuzimba kiwa mirembe banaye tweyanza nnyo tweyanzege basa zituuka oba katubulaba era tuli muketereekerero kakutandika phase 2 eya kiwa mirembe genda okubeera mu kusitula ekizimbe ekyo ekigenda okutuula mu balubaale baffe ya so mukaweefuba oyo yenna mwe muli n'okwagala okulaba ddala ki ekyaleetera ebika byaffe bino okutabanguka obwenkani ddaawo ne tuba nga kati essaawa eno omuntu kyayita ekika kye ye taata we ne nnyina ne baganda be nga tasobola kusukkaawo taata omuto oyo tasobola mutuukirira baakola lubaale ne basindiikiriza baagula amajinni baagula kifaalu ebintu bingi ebifumbekedde mu bika kale osanga oba olyawo tebyalibaddewo singa olubereberye obukulembeze buno tebwataatagana naye ki ekireeta ensowole mu bika nga bwe twagamba nti ebika bino biyimirizaawo obwakabaka era ebika byavangamu abantu ab'enjawulo abasindikibwanga eri kabaka okubeera nga batuukiriza obuvunaanyizibwa obw'enjawulo ekika kino bwe kirina okutuukiriza eri obwakabaka olw'okuba nti omulyammamba abeera omu n'avumaganya ekika kyonna ebiseera ebisinga omuntu bwe yasobyanga ewa kabaka munaye okusaasira kwabanga kutono ddala olw'amateeka nti gateekeddwa okukola tusobola okunenya bakabaka bano olw'ebintu ebitali bimu naye mbabuulira mu mazima bwongo obukulembeze bw'obuteekamu ekisa tebukola era mulaba kati omukulu yalagidde bonna ababba amabaati bakwatibwe naye teyali bagambye nti mubaleke kasita baana battu nawulidde kale obukulembeze bwe bubeera nti bwabeerawo etteeka ne bwe bamukulembeze etteeka eryo ne lijja ne likwata ku muntu wo mu buli ngeri oba tolina kyakkola kati nabaana abaasindikibwanga mu lubiri okukiikirira ebika eby'enjawulo singa baasobyanga
ebibonerezo ebyafuutukanga mu lubiri eyo oluusi byatwalirangamu ekika kiramba. Kati mu ngeri eyo, bano bannannyini baana be baatandika ensobi, abataka bennyini bajjajjaffe be baatandika ensobi y'ensowole zino, baakolanga batya? Tuludde nga bajjajjaffe bafuna abapakasi. Ekyo kyo kirwiridde nno ddala. Kubanga bakaabaami tebaagala bakole, bakyala bataka tebaagala bakole, bafuna abapakasi ne babaleeta. Ate nga omanyi obuntu bulamu bw'Abaganda bw'aleeta omupakasi ono, ajja muwa w'abeera, omupakasi ajja kuwasa, omupakasi ajja kuzaala. Kati bwe bamusaba omwana agende mu lubiri, abeereyo ng'omusiige oba omusigire, agenda kusindikayo wa mupakasi. Ate okimanyi nti tebakomanga ku ekyo? Baba wanga n'amannya. Hey. Abapakasi bwe bazaalanga abaana. Nga baba wa bano bajjajjaffe be batuumanga abaana amannya. Kyokka babatuumanga gaabika. Babatuumanga gaabika, babasindise mu mbiri. Kati omwana ono abeera mu lubiri eyo, n'ayiga emirimu n'obuvunaanyizibwa bw'ekika kino mu lubiri, byonna n'abimanya. Kati nga mu buli ngeri, tewagenda kubaawo omukisa gwa kugamba nti mulina obukulu obulala bwe mwagala okuwa mu mubuuso oyo ali mu lubiri. Jjukira abeera mu lubiri, takoma ku kyakuba nti akola obuvunaanyizibwa bwammwe bwokka. Abasakirira, kubanga bw'abeera mu lubiri n'akola obulungi, Kabaka n'aba ng'alabye byakoze, asobola okumuwa ettaka, asobola okumuwa byonna ebirungi Kabaka byakola ki? Byagaba. Kati awo ndikubuuliza musomesa. Mm-hmm. Bajajjaffe ki ekyabaleetanga okusindika abantu bano? Lwaki tebasindikanga abaana baabwe? Kyekiri kye twayogeddeko ak'obuntu. Kati mbu balumirirwa nnyo abaana baabwe. Nayagala asindikeyo w'oli. Owooli. Akole. Ne bwe ba asobezza ne bamutta, tekimulya, tekimuyisa bubi, kubanga mwana waki? Mwana wa mpakasi. Mwana wa mpakasi. Kati ndowooza olaba ebintu ebijja bikyuka. Mwana wa mpakasi tasobezza, akoze bulungi, bamutikidde. Yeah. Ate awo oba okyasobola okuvaayo n'ogamba ate nasindika mpakasi? Tusobola. Ogenda kunywera ogendere mu nkwawa zaaki? Z'omupakasi. Kubanga tewamusindika ng'osuubira nti ajja kufa. Tafudde. Akuza azadde ne ki? N'abaana. Jjukira baagendanga ne bakabaka ku ntabaalo. Hey. Oli yalowooza nga leka ati mwana wange w'agenda ku lutabaalo n'atadda. N'atadda. Kakati next thing. Agenze akomyewo. Kabaka amuwadde. Amuwadde ettaka. Amuwadde ettaka ddene. Owulidde. Ky'ovola bati abantu bali wano beewuunya. Balaba ba misaayi gya njawulo tebamanyi wa gye biva, eyo gye biva eyo. Owulidde. Era ky'ovola bati kati na gino emizimu gino egy'abatakanga bano. Essaawa eno tuginoonya tegirabikako kubanga nagyo lyagisukkako. Owulidde. Kati sangala mwenenye nnyo nga mulowooza nti okubonaabona kuno kwonna mwe mukuleese. Wazira ate tunoonya, tugenda kutereeza tutya? Nze kye nnyinza okubagamba nti okutereeza tekugenda kuba kwangu. Kubanga kati ate tuddirayo ddala gye byatandikira. Gye tutandikira ate okutereeza. Owulidde. Kubanga kati tulabye ono omwana ajja atya okubeera ensowole. Tutuuse ekiseera balonze omusika ow'ensonga eno. Bamuwadde obusika. Bamuwadde obusika ye faadha. Faadha ayambadde ekifundikwa ky'obusika. Faadha tayagala kuwulira nsaasi. Faadha tayagala na kwambala kifundikwa kyamukwasibwa. Faadha okwewala ebyo byonna ne mu kyalo gye yasikira tayagala kulinnyayo. Abo nno bafaadha benjogerako munnaye ba byabuwangwa. Era bafaadha abasinga obungi bategeera bulungi munnange. Simanyi omukatuli ky'oyo eddiini emukola etya, naye ate bo obuwangwa bajjumbize obutafaanana na bayimaamu ne bana abaprotestant ne bapasita. Abakatuliki baali badde nnyo ku mulamwa. Obuzibu bwabwe buli awo. Astagafurullah. Bagano mwerekereza ya. Kakati bana abaprotestant si bano tebaakoma ku protesting eri e Bungereza. Obuprotestant bubatambulirako. Asobola okuprotestinga n'erinnya lino alikola ki? Anti kati kuba bo obuzibu we buviira. Bawakanya buli kimu wakati nga bakiwakanya. Kati bw'otunuulira Bungereza ng'ensi n'eddiini ya bano abakatholiki gye tandikira,
olabanga it's just a vice versa kwegamba wakati nga bano balwana balwana babenga be basinga territories muno kubanga bo issue teyali ku dini era bw'okitunuulira kyalinga ku kugamba nti ono yagenda yasinziza amatwale ono yasinziza amatwale kati ffe kye tulowooza nti bafokasinganga ku Bible si bye byalinga ebigendererwa byabwe ebyo byagattangako bugasi kati gye biggwera olabanga ono kye yalinga agamba nti nze ngoma ngenda zikkiriza ng'ono azigaana ono wagamba nze kino ngenda kikkiriza olinga akigaana naye nga olaba nti bo mu kutuuka wano ate omuwalabu yali influential kati baleeta embizzi nga bagirese specifically kugoba muwalabu muno Yeah. Anti kati bolaba, batunula mu bali bagezi. Boba gamba kati soke tugatte amaanyi tugobe eno omusubuzi, wetumala ate naffe tuweyuze. Ne bakola combined efforts. Basoka lwanisa muddugavu, bonna basatu. Bwe bamala ne balwanisa omusubuzi. Kati nabo ne beeyuza. Abo ne tugamba eyali asinzizza amaanyi n'abanga yakoze ki. Ya tete. Nalongoza kyo si kyekinnuma. Ekikuluma kyekyo. Ekinnuma nti byonna baabikola ne bagenda. Ffe ne batulekawo. Nga tuzeerwanira kati ate. Ati kati baagitusigamu kati ffe ntalo ffaabazirwana. Tuzeerwana n'osanga olinga atadde olukongolo ku muganda we. Kubanga tebasoma dzeniyemu. Naye nga oyo muganda we gwafiirako. Mwana wa nyina mwana wa kitaawe. Era nga singa avaawo ye yekka asobola okulabirira abaana be. Noka kasanti byonna byakoze bisigala bitambula. Naye n'agamba ekimuwala nyoli kuba ayina kasubi. Aha. Olide. Namukyawa. Nakiriza mbya sitani. Nga ffenna ate kyo si kyekisinga okunyiiza. Ekikunyiiza kiriwo. Byonna n'amala obikola. N'afa. N'akola atya. Mbu omuzimu ne gukomawo. Gukomawo mbu gwagala kumwenge. Gwagala kumwenge. Shobola bagira ne babuuza. Lwaki emizimu egimu egijja tujima omwenge. Tejakola, jatusumbwa wano ku nsi, gye biggwera bw'ayagala olubugo. Bw'ayagala olubugo, simanye mpewe mufuwe magombe. Simanye mpewe mufuwe ya magombe. Manage, nze mbeera muzibu ku mizimu egyo. Sikulimba. Mbeera muzibu nyeraze. Mbabuulira. Ate jina n'obuzibu, jijje jikaaba, jisumbuwa abazzukulu, jijje jikaaba. Tejina mulamwa. Tejogera, tejimanyi kye gyagala. Omwana wattu gwe baliko ne bamuzunza wano na wali. Naati ntima ekitengo biki bakafu obubi sikulimba kubanga beba ononye nseeno beba kyononye okiwulidde twalibadde twamanya nti ono omuzungu yaleeta eddiini ng'akazannyo ye yali ayagalirako matwale ate yagafuna ate yagafuna n'agenda kati ekiti yatulwanya kiki kati ffe twalibadde tumanya yoani nti katukole ebyaffe osanga naffe nkya tulibeera n'amatwale Naye tusigala tuli mu kunene ngana nga kwegamba yowanda n'osanga abantu nga balina obudde mbu batuuzizza mbu balina conference zino ze batuulamu mbu bakaayanira eddiini sisi ebyokkola byabuulira ddala abantu oli n'amalulu naku lulamba ng'oli abikula zino empapula sincerely nzo wakiringana n'enyenyeza mu bajajjaffe nsaasi Nkule nalo ngumanye kizibu kye tulina. Nze nabagamba, the problem with Africa, we have plenty of time. Sieka, time, food, everything. Kwegamba, tuli bamativu. Okay. Olaba abasajja abo, abanoonya amatwale and everything. Tunuulira embeera gye bawangaliramu. Bunyogovu, ne bagoyinga beyond 0 degrees, ne batuuka ne mu 15 ne mu 20s, nga bali mu buki? Mu bunyogovu. Tebaina mmere, tebaina kebaina. Na buli kalunji konna kebaina bakajeno waffe. Olite. Ne ba stalkinga. Ne bajja ne batuba minerals, ne batwala ne ba stalkinga. Osanga wano omwata munne, atera atunde. Ye kyakola ki kyayagala okutunda eri. Ate bali bamala okitwala, ne bakikola, ne bakikomyawo wano, ne bakituguza buwanana. Nga ffe tuli wano tuli mu kunene ngana buki? Bunene nganyi. Naye singa omwana w'omuddugavu ali kyenkya. Naye ne yeeyagaliza n'agamba nti nange njagala tubeereko bwe tutyo. Laboratory. Roma teyazimbibwa mu lunaku lutya? I know. Ate n'abagizimba mu lunaku lumu. N'abagizimba baali bantu nga ki? Baali bantu nga ffe. Naye kati ffe otusanga wano nga tupapa nnyo okulinnya ennyonyi tugenda eri gye baazimba obuki? Obuzimbi. Obuzimbi. Mu kifo ky'okuzimba wano ewaffe biri bye twagala ne tubizimba wano ewaki?
Anti kati oli agenda nankugamba nze kati eyo navaayo saagala kuddayo. Akubyamu akafaananyi adde mu mbeera y'okudda mu kifuufu. Ani agenda okumala naye kye twebuuza we tutafune beewaayo bagamba nti kyekiseera enfuufu eggwe waffe. Buli omu nakipinga ongalwana agidduke ensi tugenda gyereka mbaani. Okay. Kale mu ngeri eyo bw'etyo ono faatha amaze okuweebwa obusika munne wa pasita bamuwadde obusika abusuddewo addusa agenze mu church. Kati mu ngeri eyo waliwo ono omwana wa kitaawo omuto yasazeewo obuvunaanyizibwa akoleki abwambale abwambale abutambuze omukisa ne wegubanga ddala ya muzaala si ya muzaala naye mwana wa muganda we owulidde kati ye yatambuza obusika buno owulidde yafuba okulaba nti enkiiko mu lujjolo zituula yafuba okulaba nti ebijja birabika bulungi yafuba okulaba nti bannamwandu bali bulungi okukakana ng'omuntu ono yeddiza obusika si mu kifundikwa wazira mu buvunaanyizibwa abukoze abutuukirizza nayejjukira nti sigwe bwakola ki sigwe bw'alina okubeerako kati mu ngeri eyo atambudde okukakana nga omwana we abututte kwegamba like lineage ey'obusika buno ekyuse evudde weyina okukola ki esese etuse omuntu oyo asigala nsowole mulinnye ki ettuufu kati nze nina gwe mmanyi omuntu ono yakola ne kojjaawe kati nga kojjaawe mukulu wa kika ekimu batambula bonna yakwata akaki akasawo baabo mu nkiiko egindi baabo nga babeera mu kutambula buki butambuzi ne kojjaawe yamukwatira kaki kasawo kati kojjaawe agenda okuvaawo nga yamanyi buli kimu kojjaawe kyabadde akola nga ne kojjaawe baabadde akolagana nabo yabamanyi kati laba omwana bwasikira ki ekifundiko kyebukojja ate nga kyamukulu waki wakika ne babutwala obukulu naye nemala mbukugamba naloobukulutukubewo obweza byonna biri wano waffe byonna biri wano buli kyoyagala okisanga wano era naye n'akituulamu ekika ekyo ng'amanyi nti si gwe muziro gwe si kyekika kye naye n'asalawo nti njabba kulembera bantu mmwe ate lwaki tabakulembere omuganda alina luno olugero lwagamba nti afunda n'omubi bajajjaffe omubi akira ebbanga bannanyini ensonga beesuulirayo gwanagamba kati babaleke ensowole ate obazakkiriza obuvunaanyizibwa and the next thing obawulireeyo nga bayomba feeyo nsowole oyo si yalina obeera anjogo like mwali ludda wa ebyo byonna okutambula otuuka eyo mwali ludda wa kyokka babeereeyo ebweru nga gye bacomplainingira and they're not willing to come back here and do anything at all but then bali okwo basindika ebimeseji byabwe etcetera bavuma nabo nemulekerawo vuma abantu bano kuba atlist bo bakkiriza bayitibwa abajega omanyi woba oyambala bino ebintu olina engeri gy'oyisibwamu amaaso anti amatembe n'ebigenderako wakati nga gw'oli eyo oyambadde suuti yo osibye tayo oli very smart muleke ne bano ago ge magoba so ne tuba nga ensowole zino zitudde mu bifo bino wakati mu kwagala kwaffe n'obutali ki kwagala kwaffe kati ne wabaawo n'okweyagaliza oli n'amanya nti omusika baamutaddeko yabadde muto katugeze emyaka ng'esatu nabba bubbi ye obusika bw'omwana oyo n'abwezza naba nga era naye tumuyita nsowole katutunuulidde ensowole zino ne tulaba nga ensowole ezaatondebwawo bajjajjaffe ezo nno nzibu nnyo kubanga zisikiddwa ne zisikirwa ne zisikirwa ne zisikirwa omusaayi ne gutambula generations ng'essaawa eno mujja mmusanga nga ayina ekikulu kyatuddemu ekitundu si mu kika mwokka oluusi ne mu bwakabaka naye nga muwoza kimu kale eyo mazima nsowole oyo omwana wa mpakasi oyo biki mbusimayatuulira bajjajjaffe baatugamba bati kwaba abantuanyiswa za ku luguudo naye nga temuyina kyemugenda kukola owulidde so ngaesuubira nti nazino ensowole zituula mu bifo bino naye sigamba nti zifunamu essanyu eriryawo nga bwemanya ensonga z'ebyobuwangwa
bwe zitambula. Ensowole zitula mbifo bino wakati mu kunyigirizibwa. Neneeguma lwakuba eba temanyi kyakola ki? Kyakola. Ne singa bannannyini bavaayo ne baclaiminga mu makubo amatuufu nga sigano ga kutuula ku YouTube, simanyi ku TV kwewaana bwewaanyi, nze nina okubeera omukulu w'ekika n'olwekyo ntegeeza oyo yenna eyeefuula omukulu w'ekika ave mu ntebe yange kubanga nannyini kakomo bwakakusaba okamuwa no. That is not the way to go. Yes, encourage you to kula mwe bintu. Go through the right procedure. And which is the right procedure? Teri bukulembeze butaveri katonda. Katonda wabaya kuwa bukulembeze buno. Sisubi anti omulango inagu kubira bantu. Omulango inagu kubirani. Katonda. Akudiza ntewe. Exactly. Okay. Ngo mazo kumula gano obubonero. Ntidalo gwani de. Kubanga, customer kukiriza anti yegwe. Omulonde. Ayino kutula mchifecho. Echo bukulu w'ekika katugeze. Ebigezo bitandikirawo omanye ensi bw'esomesa. Ffe bye tuyita ebizibu, y'ensi eba ekitwala nti kati ekuwa bigezo. Bitandikirawo kujja gy'oli. Gwe kola kimu, yita kimu ku ki? Yita kimu ku kimu, yita kimu ku kimu, era bw'ono omala okukakasa ensi eno nti obiyise, entebe egenda kujja. Egenda kujja ng'eri ku silver plate, ogituulemu. Kati bwono omala okugituula mugwe ogenda okutuumira nti omwala wange silver plate kyali kibya. Nze nava wala. Nga nino kikuuma tekirina kwatika naye nga mu mazima ebintu mbijje wala. And everyone will be like, wangi. Eyo yonna gye wava okutuuka mu eyo entebe. Nti ye munnange. Gye nakola ki? Gye nava. Kale mbakuutira bassebo ne bannyabo. Nammwe abalowooza nti muli nsowole mulina okumanya nti n'eggwanga lyammwe. Kale, temuyita bangula nnyo kubanga wakati ng'oli nsowole oyinza okukola kifeereza. Wakati ng'oli nsowole tukusaba. Kubanga mukoze bingi, ensowole zikoze bingi. Mwe muli okutunda ettaka ly'obutaka lyonna olw'okuba akimanyi nti ali abibi akola ki? Agenda. Omuli okwawuzayawuza mu kika n'aleetera abantu bano okutabukatabuka. Omuli okuteeka amaluga ag'enjawulo mu mbuga z'ebika. Nga byonna kaweefube wakwekuumira mu buki? Mu buyinza. Kale mukoze ebintu bingi nnyo. Naye mumanye nti ensi eno tekumaana mu mubiri. Okalya jakata. Munnange. Kale bw'omala okumanya ekyo, mwegendereze olw'obulungi bwammwe n'abazzukulu bammwe n'abajjwa. Mumanye nti muteekeddwa one time okukola ekituufu. Bannannyini buyinza bayite obagambe nti bannange. Ate we mbasaagala bwayo. Yadde ntebe ewooma naye obuyinza bwammwe buubwo bubaddiza. Ng'amaze obukolerera ebbanga eryo lyonna. Ng'ani abukoledde? Ono ensowole? Ensowole. Ng'ate abukoleredde ki? Nze mpozi kye ngamba agambe kimu nti bannange ngenda kukola ki? Munninde mpaka bwe nnaagira. Bwe nnaamala osseerera ebintu byammwe. Ebiki? N'oba nga tolese gamba nti ateera omwana wo. Ajamu okusikira obuvunaanyizibwa buno. Kwe gamba okubuliza ddala omusaayi. Ng'otudde ne mu butaka bw'abanno. Okay. Nze bwe mbeera ensowole, ntuula mu butaka, nefuna sente, nefuna egye enzimba, bwe mmala okukakasa nti ne settings, ne mbagamba naye mukwate. Ate nno naalongo omanyi n'ebinyumira. Kwe kukwata ekifundikwa kino n'okibakuba, n'okibagamba bannaye. Obuyinza bwammwe buubwo, sikyali mukulu wa kika. Nakizudde nti kati neddira mbogo sikyeddira muziro gwammwe kale mbaddiza ekifundikwa kyammwe. Nze nenza omuziro oyo anaakikola. Kaakati bw'omala okikola n'okibawa okay. Gwe n'odda wali n'ozinga emikono n'olaba. Ate oza bagenda kyambala mirembe. Nabo bennyini bagenda kukubagana. Tulinza omuziro oyo asobola okugamba nti I dare you ojjemu ekifundikwa ekyo. Nabo bennyini bagenda kutandika kukubagana. Kyani kyange. Anti wabeera osikongo. Nze mwana omukulu. Kyani kyange. Nze wakusatu. Kyani kyange. Nze ndiko empewo. Gamba all the time. Twasalawo ffe tuwangalirenga mu ntalo. Naye nga bannaye ekiseera kirina okukoma. Tulina okulonda priorities zaffe bulungi. Tumanye nti ki ekisinga obukulu nti kwegatta. Bwe kiba ng'ekifundikwa kiri awo nga tuli bataano nga ffenna tukyagala fine kibeerewo awo. Abataano ffenna tusooke tukole the needful n'oluvannyuma tukomewo tulabe ekifundikwa ekyo sitoole ki. Muwulidde bwe mba nga muli baana ng'ekifundikwa kibalemye okwerondamu mulonde mbazzukulu kubanga I find them more appropriate okutuula mu ntebe ey'obusika okusinga abaana si weewaawo
Nsobole wabula. Wamukuumire ku mukisa guno olwo tujja kuba nga tubaleetera ebintu ebinyuma nga bino. Kati subire gwe omuwuliriza waffe ofunyemu eky'okuyiga mu nsonga y'ensowole. Tujja kuba nga byonna tubibaleetera. Onyumirwa nga weyiga. Wakuumire ku mukisa gwa divayini. Wiwa wakuumi. Atakuumira mpeera.